Niriza ku ER News UG ebya Lilian Mbabazi si birungi wamu ne mwana munezi gwe bayita Raymond Saufa oba gwe bayita Penge. So musajja mukulu gwe bayita Penge asinzira mu nsi ez'enjawulo wewe gwanga I think oba ali Sweden oba ali wasimanyi na kumanya naye nga tali wano mu Uganda avuddeyo n'atabukira bubi nnyo oba n'ajeregerera otwandise okuba nga tujeregerera nti mwana muwala Lilian Mbabazi amugambye, my sister Lilian, you are such a talented lady, simply hit the studio or do some collaborations with a good artists. Eventually you will get bookings and pay your own rent. Mwanyinaze Moze Radio yafa. I was told he left many catalogs that were never released. If you can't survive on his music royalties, kwata abazzukulu obatwalire jjajja waabwe ekagga. Jjajja waabwe afune emmere, ebirabo n'amabugo. Every time people visit the late Moze Radio's grave, every time people visit the late Moze Radio's grave, osanga that's when you will move on, get married and start a new life. Mwanyinaze leka naawe kweswaza. Afazali genda osule mu fumbiro lya Sindi ozunga ne Sheebah mugambe I am not fine. She idolize you. Ajja kuwa ekisenge. Kozesa eddoboozi lyo eddungi oba ebitundu byo ebyekyama wejje mu bwavu. I come in peace. Ndowooza ye signature gy'ataddeko omukulu. Gwe wena awuliza ER News UG. Bino ebigambo si byange, bya Penge. Njagala ompe endowooza yange. Awo endowooza yo nga gwe kyolowooza. Nti Penge bino ebigambo byayogedde abyogedde mu bulungi, abyogedde mu bubi. Ekyokubiri nti Penge amagezi gawadde Lilian Mbabazi ganaakola oba tegaakole. Because byempuliddeko ebimu nga bituufu. Like rent mwaka guno oguwedde gubadde gumutawaanya era n'ennyumba gye yaapangisamu ebo ey'omuyindi yatuuka n'omuteeka mawulire ng'amugoba ng'agamba bamubanja millions 20 okitegeera. So ng'ate yali mu federation awo waggulu emutundwe n'akomekeza nga tasobola kukola ki kusasula era bamala muteeka mu mawulire n'asasulako landlord simanyi oba yamumalawo bati yamumalawo naye nga kimanyi yamusasula era ssente yazeewola. Baganda bange ebisigadde sibitegeera bulungi nti atambula ne Sheebah. Kakati Lilian Mbabazi agende mu kiyungu kya ategeeza kino ekiyungu abantu kye bafumbiramu oba ategeeza ekiyungu Sheebah mwafumbira ennyimba ze okitegeera. So gwe wena awuliza ER News UG mbadde nsaba ompeka comment oba n'endowooza yaawo wansi so okuba nga tetugenda maaso ebyaddala nga si mu bubi. Lilian Mbabazi mukyala mulungi ate alina eddoboozi ojjukirako yayimba oh baby talata majani kwegamba akayimba ako kali chai ndooza na majani webityo. So webityo wengezako kubanga nkutegeeza nti ayimba ennyimba nnyingi ez'enjawulo nga nungi we baazimbanga ne radio. So sawa ya kaakano oba oli awo alinga tasobola okuba nga yeetengenera naye nga omwana muwala alina eddoboozi ddungi ayimba bulungi. Ebyaddala nti sawa zino tebalina we bamubuukinga sijja kulimba okuggyako show gye yakamala okuba gye baakola naye wali ku Skies enaggulu wamu Sheebah ne Jackie Chandiru no afuna ku mirimu
because ye ntira omuwulirako nga bamulanze mu bitundu ebyenjawulo. Asindiye level ndala nnyo oyo muveeko boy, oyo muveeko omulala nnyo ku bino byetwogerako. So gwe omuwagizi wa Lilian Mbabazi olowooza ki? Lilian Mbabazi asigale nga bw'ali agendere ku magezi ga mwana mulenzi Penge oba Raymond Salfa gamuwadde, oba asigale nga bw'ali, oba ye amalala, oba agendere kwago? Ojja kubanga ompe ndowooza yawo wansi, naye nga embeera ya industry bweti bwetambula mu Uganda, nti eno nkokola, eno bavuma, eno obutayagaliza, eno kukyeregerera, kwegamba byonna bitambulira wamu olw'okubanga nti nno omuntu yenna waba n'erinnya. Era abamu bava ne bakyogera ku show ya Lydia Jasmine yajja n'amuyimbirako, mwana muwala yafunye olubuto Lilian Mbabazi. Munange ebyo byonna twabisanga eyo. So n'olw'ensonga eyo wafunye olubuto si kibi, mukyala ate mukyala mulungi, ate aba alina okuzaala okwongera ku zadde libazaala n'omugenzi Moses Radio. So webito webiri, mubere bulungi bannange. Amawulire mangi gajjira ddala nga tubagamba nti nno akaguddewo konna tukabawa. Sharinga, liking, commenting, ensonga zino sokwate nga zitambula bulungi nnyo. Omusunsuze ambassador mbajjeko engalo.